Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero bayitidde Taabo ono agenda bayambako naddala gwe alumbiddwa obulwadde bwe tuyita obw'entunuka. Entunuka zitera kukwata ku bugalo, obugalo obwo kwe kutera okukwatibwa gye tuyita entunuka. Entunuka eyo singa olunaku lukya n'owulira nga akagalo kakuluma nga kafunye obulumi n'oweebuuzako ku bano ne bakugamba nti eyinza okubeera entunuka, nti oba ofunye entunuka, kikyolina okukola naddala ku nnaku ezo 2 ezisooka nga yakakwata, kikulu nnyo otunuulire Taabo ono. Genda ewali Taaba, funako ebikoola nga 2 biyengere mu ngalo bulungi nnyo. Bw'omala okuyenga ebikoola bya Taaba beera ng'ofuna n'amafuta g'ettaala ge tuyita parafiini. Funa parafiini oyo nga tannaba kukolako, yajja okubeera omulungi okukozesa. Kati bw'ofuna parafiini muyiwe mu bikoola bya Taaba bino by'oyengedde mu ngalo, yiwamu amafuta g'ettaala bulungi nnyo. Bw'omala ddira ebintu ebyo by'oyenze bisibe ku kagalo ako k'osuubira nti kafunye gye tuyita entunuka. Sibako eddagala eryo libeereko, osobola oddisiibyako. N'olwekyo kozesa ebikoola bya Taaba wamu ne parafiini, amafuta g'ettaala nga tegannaba kukolako. Bigenda kuyamba ku nsonga eyo ey'okuwonya entunuka naddala nga tennagenda wala. Fuba nnyo okulaba ng'otunuulira nnyezi ennaku ezisooka 2-3 nga yakakwata, beera ng'okikola. Mukimanyi bulungi nnyo nti entunuka eruma, n'olwekyo teekako eddagala eryo nga tennagenda wala, egenda kuba ewona bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.